omukwano omulungi omwagalwa azze ku worship harvest leero tukwaniriza n'omukwano omungi nnyo amanya mpitibwa Crispa Alibariho era nkulembera Acceleration MC n'omukyala gwe bayita Keisha Sharon Mugagga omusumba waffe ye Pastor Evelyn Wagaba akulira zone yaffe zone 3 era tuli basanyu nnyo Mukama kyali mukola mu missional community yaffe twatandika okuŋŋaana nga ennaku 21 ez'okusaba n'okusiiba ziwedde ne tutandika okutwalinga abantu nga 5 naye Mukama kati atukoze obulungi obutenkanika tukuŋŋaana abantu nga 25 27 ate munda tulinamu obubinja obulala obugenda okukulaakulana nabwo ate bukulaakulanye ensi yonna omanye ekyo kye tunuulira nga worship harvest nti buli omu afune ku mukwano gwa Kristo Yesu era munaaye jangu mu missional community mwe muli obulamu oli mu missional community bw'oba toli mu missional community mukwano ofiirwa kinene nnyo mu worship harvest kozi tulya wamu tuzanya wamu twagalana oba okitegeera mwe muli obulamu bwe nnyini ddala era tulina n'endala MC bagita Kazin MC ekulemberwa Papa Peter Kakoma yatubuuza n'atugamba naye nga mukulaakulanye nnyo kiki kye mukosa kakodyo ki ne tumugamba tubuulira enjiri ate munnaye tubuulira enjiri awo kumpi mu neighborhood awo abantu kumpi ne wetukolera missional community awo wofunira abantu abatagenda kwekwasa nti ate banaye sigenda kujja ate ki babeerawo kubeera tulina okubeera abantu tulina okutwala okwagala kwa Kristo awo kumpi wetubeera era ku Monday twagenda tubuulira ne Kaizen MC banaye abasirikale 6 ne bawa obulamu bwabwe eri Kristo Yesu mu dakiika 2 awo ate n'oyo abakulembera naye naawe obulamu bw'eri Kristo Yesu banaye kintu ky'amaanyi kintu kyankizo twakisanyukira nnyo era njagala kubuulira bw'oba oli mu MC mukwano weegatteko kabinja akabuulira enjiri bwe bakuyita okubuulira enjiri togaananga kuba naawe tewantegedde mukwano gwa Kristo singa omuntu teyakubuulira njiri w'abantu balwadde beetaaga okunyezebwa abantu balina ennaku beetaaga essanyu ate gwalina obaleeta mu Kristo Yesu bategeere okwagala kwe era mukwano jaguwe gate missional community mwe muri obulamu obwannamaddala Yesu Kristo akwagala nnyo bye bye